kuba mbadde ngezaako okulowooza lwaki kino Katumba amala abaana baali agadde omukuba amanda oba amasasi kino Katumba amala abadde minisita wa wakisi e ministry atulaba ye ministry esinga okugenda mu sente za government nga tebazigabana mu lukumi lukumi nga bwe kiba kiprayoni amuga nti bamuwadde lugudo ng'olulimi lwa zibiliyoni wona abayinza ba bawunyiriza nga ayina be yalemesa nga bakatukulumbe so manyi kati oluusi obukodyo obwe excuse zezamuyami naera omanya n'abadde bamuyiga tebabadde ba bulijjo